Banizanyo tuli mu program Sima y'Amaka nze Joanne the Iron Lady okubanga njibatuusako nga bulijjo. Olw'omukago oluwedde twatunulira ensonga za Zulfa Nalwoga. Zulfa agamba baamugoba mu makaage nga amaze okufiirwa omwami we. Zulfa ne maama we inlo Nyazaala kakati omuguwa guli wakati waabwe bombi. Zulfa ayagala bintu. Mama Nyazaala agamba nze mpa abaana ba mutabani wange mbalabirire. Hawo nneyo y'ensonga gye tukyagenda ddala maaso nayo mu kitundu ekyokubiri. Wabula tulaba naffe abakatwegattako tugenda kubanga tuddako emabega katini nnyo tulabe ensonga za Zulfa zatandikira. Omukyalo ono abasinga kuno ndowooza ali mutuuze wammwe era akyali tannagenda. Yatutuukiridde we yatutuukidde naffe ne tutuukirira maama. Maama n'agamba tekiriimu buzibu tujje wano tutuule tukole ki tugonjoole ensonga ezoogerwako. Maama jangu otuule wano munnange tutuula ku jjinja jangu otuule wano. Waliwo akakeeka wano totuula ku jjinja. Mujjalabi terefayina egenda bakwata nga mutudde ku mayinja abala ku butaffaali abalala okiraba kati mutuule bulungi terefayina ebakwate nga mutudde bulungi. Kuba ebintu bino tubyogera we kivaano leero kijja kudda wali leero kidde wali naye bw'oba wamanyako engeri bali gye bakigonjoola naawe kikola ki kikwanguyira okuba nti nno ogonjoola ensonga ze. N'olwekyo oluvannyuma lwa kati muli butereevu ku terefayina tutandise oluvannyuma lwa Zulfa Nalwoga okujja mu programu Sima y'Amaka n'eyokubira enduulu nti abafamire yafiira omwami baamutta bussintiivu. Abafamire baamugobaganya awaka beegaana abaana baamugoba mu makaage omwami we ge yaleka amuzimbidde. Famire ne yeefuga buli kimu abaana tebafuna buyambi. Ebyo ebigambo bya Nalwoga wuuno wano. Naffe bwetyo twatuukirira maama ayogerwako. Maama azaala omulenzi yali yawasa ono. Yali mukwano gwono mu lulimi lw'amateeka naye kati wano tuba twogera lulimi lw'amateeka. Ekyo omwami ne wamala naye emyaka 10 naye nga takwanjuddwa oba takuwasizza mu bufumbo mu kereziya ewa DC musigala muli bamukwano. Naye nkibagamba bulijjo mu lulimi olwaffe tuyinza okugamba mukyala we naye mu lulimi lw'amateeka ono yali mukwano gwa mugenzi bazaala abaana baabwe babiri. However, ne walibanga etteeka litunulira omukyalo omufumbo bw'abanga tabadde wampete etteeka eryo lisigala litunulira abaana bayambiddwa batya. Z'ensonga ezo naziturese olunaku luno olwaleero. Zulfa Nalwoga agamba famire y'omugenzi bamutulugunya twagala tulabe Zulfa byayogera ku famire y'omugenzi bituufu oba si bituufu. Zulfa ono mu mboozi ye gy'anyumya naffe ayogera nnyo ku mother-in-law Nyazaala ndowooza kyekigambo ekituufu. Nyazaala muzaalira taata w'abaana be kati omugenzi agamba yasinza omutulugunya si kyekyo Nyazaala omuvunaana kiyogera nga naye awulira. Mama kyemuvunaana butalabirira bazzukulu oba abaana bamutabani obuyinza. Maama omuvunaana obutalabirira bazzukulu be. Gwe wasemba ddi okulinnya mu lujja lwa maama omubuuzaako? Nali nkyali mu maka nga sinaba kuvaamu. Nagendangayo nga tetulina kyakulya. Nangamba naye talina mukasa talina kye yamulekera ng'atyo. Nangamba abaana batibona kyakulya. Bajje nga wano mbawe kyayi ku makya mbawe emmere ku ssaawa 7 ekigulu bajje bakiri wano. Maama oba yakugamba nti nno mutabani we Mukasa talina kye yamulekera. Mu kumanya kw'olinayo ky'omanyi nti kino Mukasa kye yalekera maama wo kirabirira abaana be. Mukasa yaleka azimba ennyumba ewaabwe ebisaasa. Ewaabwe n'akugamba nti nno zizo n'abaana bo bukyali. Yakuwa mu buwandiike oba mu bigambo? Mu bigambo kuba era yagambanga nti nze byenkola nkolera abaana. Okay. Mukasa ng'akyaliwo waparticipatingako mu kusolooza ennyumba ezo z'oyogerako ez'erusaza? Ennyumba ezo yasoloozamu omulundi gumu nze saalimu. Yiye nyine yazeesolooza nga nyina ennyumba. Mukasa kesoko maliriza. Yesolooza gyali emyezi 6 era gyayindooza teginaakuggwayo. Mukasa ng'akyali mulamu waki tewamusaba obeere nga yeggwe akulemberamu okusolooza ennyumba ezo? Saakimusaba ankijooni. Mukadde kano okisaba Nyazaalawo? Nkimusaba. Tewakisaba bbaawo wabula okisaba Nyazaalawo?
mukwaddako mwami we yafiira yali naye sinaba kimusaba. Okay, ekisoko sembe wakati tetwagala kwogera bingi nga maama ayogerwako tannaba kubaako kyayogera twaga tuwulire maama ayogerwako ayogera ki ku nsonga eno maama omwana ensonga zakuvunaano ziwulire. Nabo nkulamusizza n'abaliwo bonna ensonga byagambye ng'omuntu nga bagambye nga akwesooza nebyo byonna byagambye nti namugamba nti nno abaana bajje bamwetayira ababatya. Eriyo ekintu kye bayita ekisooka ate n'okifuula ekyenkomerero. Ate oba oluusi nekikuleetera ekikajja. Ebintu byagambye Mukasa azimba wano erusaze tumala nga afudde kanzire mu bumpi yalina amaka gaago erusaze nze muzaalayo yasala amagezi okuba nga azimba naye tugenda okugendayo n'oyo yennyini kati alinga ye nazaala we kubanga gwasinga okutwala aliyo ne bwe muba mugenzeeyo ekigamba we step mother kubanga nze mpulira nga bakwatagana okusinga bwajja gyendi oli kati nga yatutegeeza n'agamba Mukasa wali yatundawo yaguzawo kojjawe gwe bayita Tomu Mutyaba ekyo sitya gwe ntya Katonda kubanga waliwo abantu abamu be yagambye okuleeta. Ani maama gwe bayita Kalidde yaliwo mu lukiiko olwo omukulu w'ekika. Aba mwana wange ng'ekika bwe kitambula naye ng'alina obukulu bw'atwala okitegeera kati awaka we yasigalawo ng'omukuza n'abeera ng'akola ki nembaga nti bannange sigaana omanye eriyo kye bayita okubikkirira sigaana kojjawe yamuyambako era ye muntu gwe namukwasa yabadde amukozesa bwe bitimye bwebi naye ekyo ne Tomu yennyini kojjawe n'akyerekera ng'ekyama ne kugombololera yakyogerako n'abanga akirese awo ekikulu byali byani bya mutabani we. Mama enjuzi kyaliwo zivaamu ssente oba nedda? Enjuji eziri owulidde naye ziri kaakati kubanga kaliko abatali wano abasobola okwogeranga nange bwenkoze eki bwenkibagamba kati nga mu byo byonna kyembagaye nti yandikoze n'ekintu ekisooka omuntu nga ntegedde ng'afudde ekintu ekyo nakikunyumizaako ku lunaku oba lwali lwakusatu kati lwakusatu oba lwakubiri olunaku lwe wajja nze bankubira bukubiza essimu Mukasa akoze eki bamusse nze gwe ndowooza nti agenda kukola ki kukola kubanga ovulo ze yali azitaddawo wange ono omuto we nga yazimoleza ekitole wakinyumiza nembeera nga ndeeta olugoye nembisa ku mwana mu mutima gwange nalowooza Mama Simon tannakola ki tannamanya bintu bino owulidde nembeera nga mumagamaga mu bantu simulaba ngenda okulaba Simon ng'avaayo nga muyita Simon jangu munnange taata waffe bamukoze ekyo kubanga yali taata waffe n'agamba nti jjajja maama yaloose ekiro nga taata amuloosa nti banzise bantemyetemye bantadde mu bbuutu owulidde mu kikutiya mu bbuutu. Mama katono nnyo waloota kituufu waloota? Sirootangako. Mama tugende mu maaso. Nedda mama twagambye ojja otuule wano mukwano jangu bannaye buli alina kyagamba ajja atuule wano tetugenda twereetinga bigambo by'ebbali kama zitya njagala kujjayo byange byonna kubanga era sigenda kwogera bingi njagala kwogera ebyo kakati nanga nti ali luddawa nti ali waka natambula ng'omufu ali wali mu ddakiika tezinnawe oba zaalinga mu 3 siyinza kumanya obudde bwali kubanga n'omufu namulekawo
nenzija wano mpulira ekituufu yaloose bamutemedde waka ali ate ali wali ku nsiko tusobola n'okgendawo akati nga ntuuka namusanga wali eri n'abadduukirize nemugamba Simon gwabadde kutya naga nti nze nemuga nti yatuuse wano nti nze nedda nze wano tiyatuuse nadde ngenze mu ddwaliro nze ngagira naye nze yanneegayiridde yafukamidde nanneegayirira ono nga yabikugamba nanneegayirira maama Simon nsaba kunsonyiwa byonna byenkukoze ngenda kufa naye nkulese oli mulwadde namuga nti kiki naye nenga nti Simon aŋŋambye nti yaloose nanga nti ye naloose ekiro 9:00 nga ŋŋamba gwe maama Naana oli muno weebase bamaze okuntematema ab'amatatu bantemyetemye bantadde mu bbuutu bantadde mu kikutiya naye gwe weebase maama kituufu mwamusanga mu kikutiya nedda kaakati bantemyetemye nankani kaakati era amangu ago nenkubira ab'e Masaka essimu ab'ewaffe mu kiseera ekyayogera maama we Nabbingo waali ebintu ebyo nabyogera ensangi era maama we yaŋŋa nti yali mu lukwo olwatta mutabani wo nemuga nti awo gw'omanyi maama zinda afukati nnyo kituufu omugenzi yafukamira ensaawa ezasembayo gwe okuba naye n'akwetondera n'akugamba maama noli waŋŋambu n'amugamba agenda ewa jjajja w'abaana agabe ebintu anti wulira kituufu maama nzija kituufu nedda komaawo kaakati mu kiseera ekyo kati wali mu kubeera ng'amwegayirira we yamugambira n'amugamba nti naye yambuka engulu ogambe maama agabe ebintu byaki by'abaana bange akombadde nkaleseyo naye era nandikajjukidde kaakati n'alyoka agamba nti bwe yabulidde n'akuba essimu n'akubira ab'e Masaka mulabye kye nabagamba maama taata Naana ndoosezza bamukoze eki kubanga omwana oyo nawa ne bamumanyi nga Naana kati kuliko mukulu we oyo gwazaala mu kifo omugenzi yakuloosa tandoosangako kaakati ekirungi baaliwo kubanga we bali kati mu kaseera akayogera n'agamba waliwo omukyala abeera wali bamuyita maama Musisi sagambye nti nomuka agenda kufa sagambye yagamba ekyo sakigamba luli maama Musisi abeera wali eri kati nayita maama Simon ne mujja mu bantu ebigambo byeyogera ebyo ne muleeta mu nnyumba eno ennene kubanga basula mu nnyumba eri ey'emmanju ne muleeta mu nnyumba eno ennene mugamba nti kiddinjogera ab'amatatu Mukasa akyakuba amatatu kubanga Mukasa amatatu buddo biki abavubuka babikola ki babikuba ye agakuba ne mu nnyumba mwegali ekirooto kye kiveeyo kituufu Mukasa yali akuba amatatu ekyamatatu kituufu ebyo mama byayogedde wabyogera oba nedda sikyogerangako mama tugende mu maaso natambula n'empaawo nenzira ku mufu wange ne bamutwala nga nkola ki nkubuulira ekyo kye nkugambiddeko nze naakamanya maama we Nabbingo ye yategedde mu kirooto ajjidde ku ssimu okitegeera waali ava Nabbingo n'ab'omu kikajja abaasinga obungi nze nabamanyisa twamanyirawo naye ono yasooka kubira ab'e Nabbingo bw'ava mu kirooto wasooka kubira ab'e Nabbingo siina gwe nakubira bakubire maama ababulire yamubikira kaakati nakola ekikulu yaliwo mu kaseera ako nze nkugamba nti nga ku bantu nze sikeeranga nkya nti nali nzize nti nkyala wano era nabo banjulira nze wano sitambulawo n'omwana wange ne bwe yaliwo maama ku lwokusatu lwe nali wano byonna by'oŋŋamba kati nabirikodinga wabiŋŋamba nedda wabirikodinga nga ggw'omu abatuuze tebaaliwo kale maama ate nga wayise abantu bangi n'ogezaako n'okwagala obbatuuza nze mube nayise oyo gundi oli yaliwo n'amanya ekigenda mu maaso
nayisoona naye abantu bagenda babyetegerera bokka owulidde oli alina basheya be kuno abeera yiri eri be bamukubidde essimu yajja nno najjo nalindyawo ku makya saaweegi ng'atuuse ono ye maama Kereya yeyo maama Kereya yono mpozi yakola ki mujja wange yono yawa omwana amazzi si yoyo kaakati maama lindako kaleka nkubulireyo ono kyeyaŋŋambye nga toliiwo jjululi lwe twali wali wagamba otya maama mbalidde emirundi gye yakajja wano gwe waŋŋambye maama w'olutalo kwe lwaviira ddala kuba nnakubuuziza omukyalo ono yatugamba luli nti waliwo ekiseera nga nyazaala waakwagala naye weebuuze lwaki mwatabuka wabadde ombulira ensonga eri eyasookera ddala ensonga gye nagamba nti mama baŋŋamba nti nze mbegeraku maama nti mutabani we tamufunamu nyumiza bulungi nga bwe wagitandise mama yali ayagala ssente kati bange yaŋŋamba bw'ati natuka nga ngenda okunywa eddagala bwe ngenda okunywa eddagala nkomawo nsanga wo baguddewo mukubira essimu mukubira essimu mugamba wano waka bakoze eki baguddewo nagamba akubira Mose essimu akole ki ajje mulabe wako bawakoze eki wakubiranye essimu nakubira bba wange nasindika Mose ajje alabe kati bwe twajja ne tujja mu kisenge nagamba kisooka ogenda okebere wali ki ewali ssente zange bwe twajja nenzija nenkebere wali ssente wansi waki wekitanda najja n'oyo brother we yanzijira ku mugongo kati Mukasa naŋŋamba obuzibu wakoze mama yadda nsabye ssente aye namugale sikola ki sirina ssente zaaliyo zaali ziwera kakati awo Munyazaala we yayingiriramu wa kati kati Mukasa naŋŋamba lwaki wazze ne Mose ne mutuuka okuyingira n'okebere wali ssente ate nga yabadde ansabye ssente nga namugambye siina ssente Mukasa oba maama Mukasa we ensonga yennyini maama yayingiriramu wa kuba waŋŋambye eyo yensonga kwe mwava ottabuka gwe ne maama wo Mukasa ŋŋamba naŋŋamba obuzibu gwe wabukola ki gwe wabuleeta maama mbadde nga mugamba siina ssente kati agamba nti ssente gwazikola ki gwazirya Mose we yalaba ssente n'addayo n'abuulira maama ati maama n'anyiiga weefuga ssente za mutabani era yajja naŋŋamba Mukasa naŋŋamba gwe wakoze ensobi kuba maama namugambye siina ssente Zulfa agamba nti talootangako wabula abafamire bano bonna bagamba Zulfa oluvannyuma lw'okutta Mukasa Zulfa enkeera yagamba yaloota nga Mukasa bamutemyetemye Zulfa agamba ye talootangako awo nnono we tukyali ngenda kubanga mpumulamu we tudda ate ensonga za Zulfa zo zikyagendera ddala mu maaso mukulabako gw'olowooza Zulfa ayogera mazima mama yayogera amazima mpeeza ekirowoozo kyo kulikayo nnyo nkwebaza kubanga okyali nange tukyali ku nsonga za Zulfa olw'omukago oluwedde nabagamba mupeereza ebirowoozo byammwe okusinziira ku kitundu ekisooka nga bwe kyatambula ndabe nti gwe mukwano gwange ndowoozayo okusinziira nga bwe walaba byatambula olowooza ani mukyamu ani ayiikiriza ani wa aweetaaga okuba nti nno wawabula ono dokita ye yaweereza mu luzungu dokita ndowooza ye ali ku ludda lwa Nyazaala agamba nti Nyazaala yaggwewako obuntubulamu oluvannyuma lw'okuba nti omwana we yatugumbulwa mu mbeera efaanana bw'etyo era agambye nti bano abaana in-laws ba mulamu abaana bano ndowooza agamba mukyala w'omugenzi Mukasa let them behave beefuge beeyise bulungi basobole okuba nga bajjanjaba ebiwundu ebiri ku mutima gwa maama eyo endowooza ya dokita ate abasinga temwasako manya nsaba bw'oweereza ekirowoozo kyo wansi saako erinnya mukyala gyo niwe bale kuweereza Nyazaala awe mukamwana ebintu by'abaana oyo naye yendowooza ye onagamba oyo omuwala asooka alaba ebiwundu Nyazaala we byakyalina ku kufa kwa mutabani we kitulaga nti yalina omukono mu kufa kwa bbaawe olw'ebintu akedde okubanja ebintu ate n'obusungu alina bungi ezo nno ndowooza z'abalabi ba puroguramu ya sitima y'amaka ono n'agamba mukyala waniwe baletuweereza Zulfa akakkane awe Nyazaala we ekitiibwa olw'ensonga Nyazaala akyalina obusungu bw'okufa kw'omwana we
n'olwekyo mukadde kano yalibadde tadda mu kyakubanja bintu yalibadde akwataganya Nyazaala ne balaba engeri gye bagenda okuzaamu omwana. Onagamba Joan, thank you so much. Soko tunuulire abaana abo Zulfa bamuwe ebintu bye Nyazaala si alina okubimuwa wabula etteeka lye libimuwa. Etteeka bwe libanga tunuulire etteeka ligamba ki, tetulina kwegayirira Nyazaala wabula tulina kutunuulira tteeka ligamba ki. Endowooza zammwe zo nnyingi nnyo ddala. Ekinkoze obubi nti nno abasinga temwataddeko mannya. Mungere okumpeeza ebirowoozo byammwe ku 077 99 349 077 99 nkusaba ekirowoozo kiteekeko erinnya. Ezo ezimu ku ndowooza zammwe nnyingi nnyo naye olwakadde sobola kubanga nzimalayo olw'ensonga program erina ogenda maaso. Njagala ono maama ayogere nga mwenna weemuli kyekyamujja wano kuba ngamba ggwe mwamusibira ebweru. Kati omwana bwakomawo nga mulwadde nakwata omwana nasookera mutwala mu ddwaliro nangamba nti bamuwadde ebintu nangamba nezino ensonga zeetaagamuko kubaaki kuba obuyinza kuba omwana talwadde buki bulwazi musawo nengende wakyama omwana mulwadde omusawo agamba kyetaagamu ab'obuyinza bwe yamala muwaka first aid nga mututteyo nangamba naye ogenda ne mbaaki n'olipooti nga kikoze eki ekibaddewo ku mwana yali akoze diagnosis kukyogamba mbu nno kyetaagamu ab'obuyinza anti yangamba engeri oli gyazze nti bamuwadde bintu kunywa nti bamuwadde kemiko kyokugamba oyongereyo mulago bamukebere yakiŋŋamba era nangamba poliisi erina okuwa ebbaluwa oyina okuwa eddwaliro Mayfair clinic kusindike mu klinikii yaayo nakikola bazuula ki kyebazuula omwana bamujjako samples ne tuzikomyawo waliwo osaidi bali bamuyita lubega samples zaaliwo kuba musimu yange eri gye babba naziina nga nzikubye ekifaananyi nga bazudde ki results ze bakomyawo bangamba ziti expensive ne basooka ne bazitereka results ate nga zimaze okukomawo bwe zimala okukomawo ziba zikyali expensive bakebera omwana ne bamujja kati ngo banakujjako omusaayi naye nga bagamba nti omusaayi guno okukeberwa gugenda kuba LMK laboratory gulina okusasulwa esente bweziti okitegeera nga sente tezinabakola ki kufunika sente saazifuna ekituufu Joan kibaba bansonyiwa mama saamugamba mama mbadde musaba nga mwetondera bwotyo anyambe ampa ebintu by'abaana mboneredde Simon Peter ne Nana sinakuwa kazindaalo soko oyogere soko tuule nkati njagala okubuuza njagalira kuddeyo wali emabega bwe wafuluma enju eyo n'ogenda wabuulira abafamire nti bannaye ekasireseeyo omuntu ngenze ndeebuuka na lwa mwana anti Joan nakola ensobi mama saamugamba maama tewamugamba kuba temwayina nkolagana bano balamu baabalala bonna temwayina nkolagana anti Joan kali kaseera kazibu sina gunasobola tegeeza kyokyo sooka olindeku katono ngenda kuwa akazindaalo kyamaani w'okukyalo wamubuulira nti munnanga kaseera ndi mukazibu naye neeyongeddeyo kujjanjaba mwana ye namugamba kyamaani wali ogenda namugamba wagamba kyamaani bamuyita kyamaani namugamba kyamaani wamugamba akyesigalize oba wamugamba akubuulira akuyambeko abuulireko ku bafamire ekituufu namugamba kyamaani ngize kujjanjaba mwana wange okasiriyo kyamaani oyo naye aliwa kuba kyamaani oyo lwaki teyayogera abafamire yo bano ne basigala nga beebuuza gye walaga si kyekyo nalyoko waliwo naye nga mu kaseera ako sinzi yali kyama naye nkola nga vice chairman nakati njaga kuuzebuuzo bitonotono kuba ebyo kuba byatandika biwanvu ate emu nabiwulidde dda kyenjagala okubuuza ono nga manze okomawo asanze kufulu ku nzigi mmwe ng'abakyamani abaaliko oba abaliko mwamuyamba mutya omukyala teri yamugoba yasibawo n'agenda ekyo yakikonfesinze bwe yadda n'asanga okwo kufulu mwamuwa magezi ki twakoma wano n'essaasi
n'essaasi. Mwakomawo na court order. Yajja ne basaasi ensandi yeekubira enduulu. Yenga maama tamanyi. Njagala kugenda ku nnyumba. Njagala nkujjukize Katonda. Kati bw'aba agenda ffe okumanya wano nti waggale tewali muntu. Esitole gye nagamba eya oli kameramaani eyaŋŋamba. Anoonya okunjatulira nti wano tewali muntu kiki nga we wazise bwe bati. Naye mbu nga waliwo akakubaawo olujja olwo nga luggule luno olubeera nti nno waliwo abaana abooli omukyala oli bwe yagamba nti wamasa agamba nti muuka agenda kufa okitegeera ng'abaana bajjanga ne banona amazzi najja ne mwami Yisima oyo n'afande Lubega ne tujja tulabe nti baanenya baatwala ki ekirungi nannyini bintu yaliwo. Maama golowooza nti ani yamenya wali? Nze saamanya. Naawe walaba bulabi nga waggule? Ye nga waggule nalaba olujja olwo nga luggule. Kati olugambo lugamba mbu oli olowooza muntebereze olowooza kituufu? Saamanya mutuufu ani yamenya. Tetulina kye twamanya. So bwe bajja okuggalawo biki ebyo by'okutwala ebintu byonna wano temwamanya? Tetwamanya. Maama lwaki ekikolwa ekyo bwe kyabaawo ekyokumenyaawo wasalawo ekisirikira erinnya lyo nno tolyono? Statement gye nkoze ey'okufa kw'omuntu ogimanyi. Ye maama okufiirwa omuntu okimanyi n'obeera nti alinga suspect. Ono alinga suspect? Oloota otya? Bwekibeera kuggwe ewammwe agambye teyaloota. Kituufu waliwo abantu kati osobola okubuuza kiraasi gy'olimu kituufu teyaloota. Bannange bameka abamanyako nti ono yaloota? Maama jangu olina bwino naye toyagala kujja jangu totya jangu tugeza kugonjola nsonga eno. Sembera ano maama okkiriza nti ono yakunyumizako nti no yaloota? Ate yannyumiza yayogererawo mu lujja n'agamba nze naloose Mukasa nga andoosa nga bamutemyetemye bamusibye mu kutiya bamutadde muki mu bbuutu y'emmotoka. Ono yakyogera ng'ensi yonna ewulira. Zulufa oyogera bituswaza notuswa sirika kaseera ke twaliko. Jajja maama kanzije jajja omwana oli Zulufa wamma yakyogera yakitugambira wati nti naloose kyekyo yakyogera nti yaloose eki nti Mukasa yamulooseza namugamba maama nana weebase naye banzise kyo yakyogera takyegamba. Yagamba nti yamuloosa nange naliwo yagamba naloose nga Mukasa agamba banzise naye abanzise ye mikwano gye babeera nabo bazanya nabo luddo matatu nengamba abavuka bannaye bwe tutambula ne Mukasa omukazi agenda okutusibya. Waloota tewaloota? Saaloota. Sawulirwa muntu omu mukadde oli mutuufu. Wali yagalanga bw'aleetambudde ng'enju egirese nzigula ebeeraawo kaka ate nga famire mwafumbirwa eriko abaayo. Anti Joan ennyumba nalika nzigale saalika nga nzigule. Ennyumba ye yasulamu yaliyo nzigale era Anti Joan saagenda wa maama era ekyo nkyenenyeza saagendayo. I want to conclude by saying tebakugoba waka. Si kyekyo ensonga tugiveeko tebakugoba waka okkiriza nga n'abantu bonna bali wano tebakugoba waka. Bansibira wabwe. Maama muliriza wajja ewange nongamba mukyala Joan abafamire bangobawa okiwulira nongamba wagenda okujjanjabisa omwana wo wasanga abafamire bakuteddeko amakufulu amapya. Bino bye bigambo bye yaŋŋamba lwe yasookera ddala okujja mu ofiisi yange. Yagenda okujjanjabisa omwana we Masaka yasanga abafamire bamuteddeko okukufulu. Si kyekyo kyokka ate gwe byogenda nga tobulidde bafamire tewabiŋŋamba wuli maama we ye yabiŋŋambye ne neezuulira amazima. So njagala ensonga no tugiwunzike tebakugoba waka. Tebanguba ne mbadde nsaba maama nzikirize nzire mu bintu by'abaana bange. Ensonga za Zulfa zikyagendera ddala mu maaso. Tuli ku kyani kya Zulfa, kyani kya nnyazaala azaala
omugenzi Mukasa eyali mwami wa Zuufa. Tugenda kubanga tuddamu ku mulamu bwe tudda ate tulabe ensonga eno yaggwerawo. Zurufa agolinga asala bigezigezi luli wagamba ozze bakugulire oyingire mu nnyumba ne tusala oluki olwalugula watandika kufulumya bintu ng'obitika ku mmotoka ng'obitwala wagamba tulina okumira bano yaga kuyingira mu nnyumba yagamba yetayinza kubeera wano olwensonga bajja mukutirawo webale ate usitulu waki ayagala okudda zonnagira okubanja sene nali mmanja za byuma bye nava wanyako siina kyengenda nti nze wano Mukasa simwina kukakwate naako wabula ali mukwano gwange ate ng'abeekyalo shidi sigomba mwe basooka ku mufu nze Mukasa nze namutwala mu ddwaliro nze namukomyawo naye nga nakamukomyawo wano era kintu kye nasanga mu ddiro nga tumuteeka mu ddiro nti Zurufa yaloose obuki nti bamuloosezza nti bamusse bwe yaloose nga Mukasa amuloosezza bamusse bamutemyetemye ne bamuteeka mu kutiya naye yakulagako ku bifaananyi tumatuma gye batumatimamu omuntu mubiina kati mulindeko tukutula nsonga emu kwemu nalina ensonga ze ziwera zavunaana maama ono ey'okugoba waka tugijjeemu wangi yogera nnyo nga maama we awulira ey'okugoba waka tugijjeemu si kyekyo entematema ng'era akakasanga bwe yagamba bwe bamutematema era ddanga kyolaba buli kaseera nga guweeyita lindako buli lwabanga gumatubembejjanga amutanuula kikyomwagaza yekolera n'emikono gye nasobola okuweerera Mukasa n'amusomesa n'akolaki abaana gwabalemera olowooza Mukasa ye yabeera naye nga yeekananga abaana Mukasa bwe yabakulekera bakwata obabusuulire kyonna abakazi kyokolerera buli omu n'akolerera abaana be gwekikyendi oli mulema nene batuuka n'okumuwa omudaala ne bamugamba nti bakuleeta nga tasasula wokolera mwagala ebyakakeeka amalako omukazi emirembe olowooza Mukasa yagenda okuva naye wataata wokubeera naye yali ekanaseyooni mukakane maama akomewo maama mumuwe mutayimu asooka kakane kino mujja kiruwanga tugenda kwata abaana bamusuulire ngwegenda okumbirwe gyoli bamusuulire olaba tebabeyo kale tubajja tubatukimanye kale musooke mukakane njagala tumalirize buli kaseera kikaseera omukazi eyeyolera omwana we musooke mukakane mukadde maama munange saba maama munange sorry mukadde tuula mukadde tuula bannange tusanyuse okujja wano sayo nnyo nenkobaza okubanga okyali nange ensonga za Zuufa zo zikyakwatidde ddala akati katulabe byaggwerawo kati bannange tusanyuse ffenna okujja wano kutangaaza ensi mbadde nsaba mukadde abe mukakkamu nze omu eyabadde eyasoose okugamba nti saali agadde ebikiiko n'olubeerewo naye nenkikkiriza kubanga nze oyo nazaala wange nze mu kusooka wano nga nzize wano nga mukoddomi wange yakafa nali nsazeewo omukyalo ono bamukwata kazibu aliwo muko kazibu ne tudda ffekka wano nga nti mukazi we bamukwata olwedde ono yafudde abaana ntubirika ne tusirika lwaki wali wagala bamukwate okunoonyereza nze kwe nasooka okufuna walagaki maama Mukasa okuva eri yava ewa mukadde ewaka najja n'abaana najja wano ewaka
ono ekyokubiri kye twagattako okutambula kwonna okugenda nga bamaze okukwata poliisi emaze okukwata bateebereza nti batta omuntu teyajjako mu kkooti tiyagobererako nazaala we n'oli mulamu we webeewuubanga n'oyo omukazi oyo omuwala gwe mugamba Brenda yatambula okufiirawo ono tagezango anti Joan n'ekyokulya ky'abaana nali sikiina nfuna ezitambula ezintwala mu kkooti nga tolina ssente zigoberera kufa kwa bbaawo kati anti Joan nkubulira ekintu kino okitegeera okuva omusajja lwe yafa nze bansuula ettale kweganga buli kimu oba waliwo ka meeting ze nga sikola ki nga bamboola nalina okunoonya ekyokulya ky'abaana ntuula ekyo nfuna ekyo ekintambuza nga abaana tebalina kyakulya teyatambula naffe bagende banoonyereze bwe yaggulyawo omusango ku poliisi n'atandika okwagala okutandika okufuna ebintu nga bali bamaze obbata naye naggulawo nti mumpe ebintu netumanya nti atandise okufuna sapoti abamuteekamu ki ssente omukyalo ono yakola ensobi gye yali amanyi erusaze gye bazaala mukasa mukadde oyo gye yabeera gye bazaala mukasa bali abantu tebakwatagana abadde akimanyi yava wano neyegatta ne Kalidi n'oli nazaala wange weeri ne bamuwa obuyinza ne balwanyisa azaala mukasa kakati ono ne bamuwa obuyinza obweri neyegatta nabali era bano basobola okulowooza nti ab'ebisindako ono yegatta ne ba step parents ba mukasa ne balwanyisa biological mother wa mukasa obujulizi weebuli maama omuvunaana okugoba waka tuzudde tagobanga waka kyekirala kyovunaana maama ekirala kyemuvunaana oba kale kyeŋŋamba nti kisaakikola ati Joan sina kinali ntutte ekyamulamu wange eti kinali nziri nga ye bwayogera sirina oba wasindika ababbi sirina ati Joan sirina amazima ga Katonda sirina kyenakola bannange nga era bwe mumanyi ebintu nga bwe mwawulira ku byokuloota aliwo eyewitness eyalabako ng'ono afulumya muli ekintu anti yanyumya bwe yaloota yanyumya maama kiki omusaba mukadde maama kyemusaba kumwetondera kunsonyiwa byonna byenzize nkola nsaba ansonyiwe lindako musimbe wakati byonna byozza okola mubufunze biki byozza omukola nti byonna byagamba nti naswaza lindako agamba bugambi yogera ng'oli positive ekyokutambula neŋŋenda nga simugambye nti omwana mulwadde ate nesitamugamba nti ani yaggala wano ekyo kyenjogera nti ekyo nakikola mu busobi era nsaba nsonyiwe ekyo okugenda nga tomugambye ate ekirala kyosaba maama mbadde musaba abaana bange bayambibwe abaana bo basembadde okujja okubuuza ku jjajjaabwe okuva nana bwe twava mu bulwadde badde tebaddanga lwaki olw'ekikangabwa ekyo kye nafuna eky'omwana nafuna okutyamu eky'omwana bye baamuwa anti omwana bye baamuwa wajjako ewa Nazaala kubanga bagamba obukulu magezi si kyekyo wamubuuzako nti munnaye maama omwana olowooza biki bye yalidde Nazaala nayenga wali ku bidagala tuweeko gwansinga Joan gwansinga kaakati abaana oliwiringa baleeta balabe ku jjajjaabwe anti Joan nja kubaleeta okulaba ku jjajjaabwe kujja bali nze kyeneewuunyamu ku mukyalo ono ti ku ssaawa ya leero nga tanatuuka eyo mu woofiisi ate kikoze bulungi ne banga muli b'amazima n'okujja kufuna ebiri ku gurawundi teyandisoose kugenda mu bino byonna akuwaaba yandisoose kulaba mukadde bwe yandibadde agaana n'ajja kati nga bwagenze mu woofiisi zammwe aze aleeta ebbaluwa nga tugatuula n'abakadde mwogerezeganye mulabe ki ekyokukola kubanga wali tebakugobangawo agenda n'amala ebbanga nga toze omulaba kati ekyo kyagamba omwana okulwala nze nagenda ne OCCID ne tutuuka ku ssomero lya data abaana gye baali bakola ki gye baali basomera ne bagamba bawadde amazzi nabo noono yanyweddeko kati ntugamba ono OCCID ng'omulimu gwe baatulaga ani yali abawadde amazzi omukyala yagenda ku babalaba ku ssomero omukyala ki yagenda okulaba abaana ba munne nga nnyina tamanyi yali omukyala gwe bakugambye eri muganzi wa Mukasoomu lwaki Brenda agenda okulaba abaana boono ngono tamanyi kankwe lwaki yagendayo oli yali
yali atwala sikuru fees ku ssomero ng'amanyikiddwa aleetedde abaana beki yali bulijjo yali atwala wangi yagenda mu baana bange so gwe wali okimanyi nti oli abatwalayo fiizi z'abaana nali sikimanyi owange sente bazimuteeranga mu kitabo n'azitwala lindako mulindeko mu kitabo kyani kati omwana eno gundi gy'atwala ku ssomero mwateeka ekitabo kya homework kiriya bbaga namugamba olwotuukayo zitwale nge anti omwana wa myaka emeka gwe batera fiizi ebiseera bwe yali wa myaka 7 taata we yalinga amutwala n'amuteeka wali ku ssomero nga taata ye tayingira mu ofiisi ng'amuwa gundi amuwa asikali ku luguudo n'amusaza n'amuteeka ku ssomero lye nakulaze wali ku delight taata w'omwana agenda n'omwana ku ssomero kyamani nkomawo taata w'omwana agenda n'omwana ku ssomero n'amutuusa n'amuwa asikali fiizi nga zisadde mu kiriya bbaaga ati jjo wani njogerera nga ntya katono lindako ebyo wabiraba otyo ebyo yalinga wano omwana yalinga ava naye wano nga yamutwala ku makya omwami nga yakunyumiza nti amulesewo asikali n'agenda naawe era bwe kyalinga yaŋŋamba nga muwa asikali wali sibanze sivaamu mu mmotoka ne muwa asikali n'amusaza olwo brenda yali abisinzeeko abaana sikimanyako era nakimanyako olwo kati juzi munaku zino ze kyantabulamuko kwe kujja ne oda ffe gye tutamanya nga LC nga waliyo namwandu oli omala gwe tumanyi obulungi alina n'abaana abakulu ne bagamba ono ye yabagamba ayagala bamugulirewo akomewo waka bamugoba bwe bamala okusala olugi n'atika ebintu nga weebalya n'atabeerawo n'agenda nabo bazendeko oda gye baaleeta yali emulagira kudda mu nju oba yali emulagira kufulumya yali emukomyawo oda gye baaleeta nze naliwo yali emulagira kukomawo mu nju ye nga mwenna mukkiriza nti adde mu nju ye wangi netukkiriziganya nze vice chairman netukkiriziganya nze yaliwo nti nno kubanga twasooka kumunenya nti teri yakugoba mu nju tetumanyi lwaki oleesa embeera bweti ku kyalo ereeta court order ne bwe walisanzeko kufulu endala wali badde olina abantu b'otuukirako okumanya oba ogimenye oli ajja akuvunaane tekufulu gye nasangako wateekako ekufulu nga simanyi netugala lwaki kituuse mu mbeera bweti eswaza n'okukuŋŋaanya abantu n'abantu okuwulikika nga kigenda kuvaayo nga kigamba nti nze kudda mu nnyumba ye yamaliriza mu kusembayo ng'ate ebintu bitikwa bigenda kuki okuva mu Kasarwe yafa omukyalo ono yatuggulako olutalo nze kyekintu kyemmanyi kubanga atulabye bw'aba akulidde kuno ku kyalo kitegeeza tukuze naye kubanga nze nkuze ndaba maama wange nga manyi nti ye maama era ye taata ne mukasa akuze alaba maama we nti ye maama era ye taata talina muntu yenna gwe yali amulaze nti gundi mulamu wange oyo mukyalo oyo omulaba tumuyita senga naye lumu alina ensonga ze yali amutwalidde ng'alina ebintu byagenza atujolonga n'amugamba naye bw'oba tonnatuuka n'eri sooka ewa maama oba wanani nze n'agaana mukasa bw'afa tuba tuli ku mulamba awo yagamba kati buli kakazi konna akabadde kaagala kajje kamwebakeko kwano nga mayiti eri mu ddiiro nawayizibwa otunula ku ssimu essaawa ezo zaali ndooza 8 n'eddakiika ezigwamu nga bw'atyo bw'ayogera kati buli mukazi ajja amwebakeko n'ekirala kyemmanyi nti oluvannyuma byali bingi oluvannyuma n'okuziika kwonna nga tekunnaggwa nzijuka bwe twali tugenda okuziika era yagamba ono kati kiwedde tugabane ebintu by'abaana baffe kati ono kyamuluma yasooka yagamba nze nga balina omulambo ku mmotoka maama yaŋŋambye mbuga gubalina makkati nti katwerabira ebyemabega tugabane akajje wanambuliro baddala yakyogera wamalindako kati ningenda kuddira wamazulufa muno nga mayiti ebali makkati mugenda n'osaba olimbu ebyemabega mubyerabira ebyabajja mukwatagane mugabane ebintu by'abaana bamwe wakyogera oba tewakyo sina kyenayogera kati ekirala lindako kituufu gwe bakugamba oba yakiŋŋamba genda mu maaso kati nze oluvannyuma omuntu bw'afa gwali omusango gwali gwa butemu nga kitegeeza tulina okubeera nga ffe abafamire asigaddewo tusobola okufolowinga
kati omuntu gwagambye nga musobola followinga ne bannamwandu b'omugenzi followinga omusango okusinziira obutemu obwaliwo ebifaananyi bwoba obirabye twafuna entiisa nnene naye no anti era ye obutemu kati twagenda no kansooke wano nga tumaze okumuziika bwe twamala okumuziika batuuza meeting abaana bagenda kubeera batya namwe abakazi mugenda kukola ki mugenda kubeera mutya wali wakuŋŋaanyizaawo 2015 baali wakuŋŋaanyizaawo ku mabugo amabugo ago gagabanibwa ne banoonyeza abaana babadde bakyali abakyabanjibwa babeere nga basasulibwako nono naye n'agamba nti mulwadde n'agamba nti alina olubuto kati ne wabawo maama waffe musawo n'agamba bw'oba olina olubuto katukebere tulabe kituufu n'alukebera nga mweruli ate era kyamukisa mubi oba mulungi nga nsaba mukama ono ali waggulu lulikya lumu bwe baba nga bazzukulu bange nga baali baana ba mukasa ate nga nkimanyi okusooka nga nsookera kwani ku Simon agambye agenda bale omwana oli owokubiri lwaki bagamba mbu yagamba nti twamwegana oba bwakola bitya kituufu maama ye yennyini yakireeta ng'akyusizza amannya g'abaana n'osanga Simon waliwo gye yasangibwa nti oyo takyali Denise oyo gundi kituufu amannya g'abaana gakyuka tegakyukangako kuba n'omu yamaze omusomo essaawa eno ekyo nze nkyebaliza mukama bw'oba omusiraamu wasobola okutwala omwana mu ddiini naye nga waliwo ne baga nti amanya takyali gundi ekyo kye tugamba nti kubanga ekiseera ekyo bwabangawo ennaku njogera nga ab'emirirano weebali nga wano ayinza okusulawo ewiiki 2 n'agenda n'amala emyezi egyo n'asula wano omwezi gumu n'amala 3 nga takola ki netuuka okugamba mutabani wange ekyebbaluwa eyakatwe nja kibagamba isimujjukira n'abeera nga ekyo kyeki omanyi bwe yakola omwana n'amutwala n'abeera nga olwo yalinga bwagira nga abeera ekeewa n'aviira ngaabo n'agenda kusoma kaakati ekyavaamu n'amuwa omusomesa erinnya lye oba ye Grace oyaba eki saabatuukirira nnyo n'abanga gyasula nze ne mmanya nti olwatano yakomawo kati omwana olwataaka omulundi omulala nejjajja eri ewa madamu gundi balina ebbinika ey'amasannyalaze yefunimugamba ebbinika ey'amasannyalaze bagira bweki kati maama gwagenda gyembeera maama kakati maama ekitegeera kakati awo ekiseera ekyo ndooza ye mwana okuzaalibwa omwana owokubiri mumukkiriza nti wamu oba mumutankana abamutuwa tetulina buzibu mbakiriziganyiza maama abeere kuleeters of administration naani ne Zulfa olw'ensonga oli mukyala mukulu ekintu ye yakivaamu abaana n'abawaayo ewa Nyazaala abalabirire kubanga ye obulamu bwe bwa moving on yali akyali mwana muto bwe bityo nno oleme kulaba bulabi programu eno munyumirwe bunyumirwa wabula muyige gwe mukwano gwange oyigamu ki mu nsonga za Zulfa abantu families ezisinga bamaama babeera nnyo into mu bulamu bw'abaana abaana kasita bafumbirwa mubaweemu ka space ate nammwe abaana manya nti mu famire muli mwe banzalire omwagala mwe bazaale omwami mwe bazaale omukyala n'olwekyo wabeewo respect eyo mu ngeri emu oba endala mubalenye mubalire ddala mubadde balaba balungi nnyo okubeera ddala gye twatandikidde programu eno ebadde mpanvu naye olwaliro tugikomekereza olw'omukago olujja tujja kuba nga tutandika ate omulamwa omulala. My fans from across the globe nze mbeera mbaagala nnyo buli kadde kubanga mwongera programu eno amaanyi especially online uploads zaffe mwebale kutwagala mwebale kwagala BBS Refiner ate mwebale kwagala Joe and the Iron Lady. Sula bulungi until next Saturday. Adios.